okusinza kubabulira muno kubudaabuda abafumbo mu kufumya alipoota kwebazudde Maka bagamba nti bizuuliddwa mu alipoota eno biraga nti abasajja bangi batulugunza bakyala baabwe abakambwe era babonaabona mu kasiise. Nze ndi kansala naye nkubuulira abasajja bajja wano mu ofiisi yange okuva mu ggwanga lyonna ng'abakazi babakubye. Abakazi ennaku zino balina amaanyi. Twajjanga ababazimba empola empola nga tulowooza nti kye tuzimba tukizimba. Naye maama kati kituyitiriddeko. Okusinza ku Bishop Isaiah Mbugo, mutandisi wa Christ Hearts Ministries, naye era ng'abudaabuda bafumba agamba nti buli luvannyuma lwa nnaku bbiri alaba omusajja nga bamukuba ekiraga bulungi nti ekizibu kino kyeyongedde. Buli nnaku bbiri nfunayo omusajja omu baba amukubi. Engeri gye nteeka ebintu byange ku YouTube bannoonya. Ajjale bangamba omukyala yankubye sirina kyakukola. Abamu nga ne wakati ayo. Abamu ng'ewaka bw'abaddayo asooba ne yeesogga ekisenge ne yeesibirayo. Balina bakinoganyiza ng'obutabanguko mu Maka bwe buleeta obutale bw'omu Maka n'ebitundu ebirala era ekisinga okusajjula abantu abamu bafiiriddemu n'obulamu bwabwe. Kati omwana bw'aba omwana omuwala n'atandika okutegeera nti abasajja si bantu balungi. Kati ajja okuyingira obufumbo ng'olwedda alinamu muli ekintu ekimugamba bwe banyiiza bwe bankuba bwe bantawaanya nga nkola ki nga ŋŋenda nga maama wange bwe yakola ki. So kati bwe tufuna omwaganya nga guno tuba tusobola okwogera nabo ne tubagamba mu nsi yonna challenge gweziri gwe weetegere ng'omukyala n'omusajja yeetegere ng'omusajja bwe mukaminga tugeza timugenda kukola amaka ntegere nti tewali kintu kyangu. Mu sizoni ya Pasika bannayuganda baweereddwa amagezi okwongera okufumitiriza ku ky'okutondawo amaka amagumu wamu n'okulembeza Katonda nga tebannaba kufumbirwa. Twagala okuzzaamu abakyala amaanyi banange mugume ng'abazadde baffe bwe baakola ki bwe baagumira embeera. Why? Lwaki oguma? Waliwo famire ey'okulabirira, waliwo abaana be tugezaako okuza nga tetugenda kusobola bakuza effectively and efficiently as a single-handed person. Bye byonna we bijjidde nga batongoza okuŋŋaana b'obufumbo olugendo okubeerawo ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi guno wano mu Kampala. Karo Nakibuule yabadde okuladeyota TV amasukkulumu.